Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala ashirafi al’ambiya iwal mursalin muhammadin sallallahu Alaihi wasallam wadda uh, ba Allah subhanahu wa ta'ala, abatulaba uh, a batula ba uh, ne Allah subhanahu wa ta’ala yi mutenda, mutane uh, da? a baddinka uh, a wadda kubanga sabazin rukuncinsa tukina kube rangantun yanku uh, kai fayi su wamin rahmati llah mubimu kusaasira kwa allah subahanahu wataala okubeera nga omuntu omulwadde yamukenderezaako engeri jasala wabanga tasobodde nabwekityo kitulaga nti shariya yaffe eno kamila wa shamila fikul shuun nti diini yaffe eno yobusiraamu nzijuvu era ebuna buli kintu kyonna nabuli ibada yonna nabuli mbeera ya muntu gyabalimu yonna ima abanga asobola obanga mulwadde obanga simulwadde yonna shariya yaffe evoedini yaffe yatukayo nenyonyola nabwe kityo okubanga omuntu asaala nga mulwadde wabanga omuntu asobola oyinza okuba oli mulwadde waddemu naye osobola okuyimirira bulungi nnyo obanga osobola okuyimirira hathb n kubanga okuyimirira mpajimu mpagizeswala ekiba kikakatako naye oba tosobodde kuyimirira awo omwana wattu oba ogenda kubanga odda mudaraja oba stap edako eyokusaala nga otudde wadaabitu almashaqa alshadida nekipimo kyobutasobola bwomulwadde okuba nga asaala nga atudde kyekiriwa kyekyo nga omulwadde oyo wanageza nasaala nga ayimiridde agenda kuba alumizibwa obuwembeofu ngaasaala tebugenda kubaawo erino kyekyo kipimo kyomuntu wakkiririzibwa okusaalanga nga atudde obanga naleko okubeeranga ayimirira kuba aba tasobola mwana wattu ate ekigendabna kimukalubiriza nabwekityo abanga ada ku edako waa kana yasa anusa aimamutamidan ala lasa wabanga mwana wattu omulwadde oyo asobolaokubeera nga asaalanga yesigame kumuggo gwe abantu abakulu mumyaka baterakuba nemiggo gwatambulira oba ngasina mukulumyaka nayenga bugonvu obamulwadde oba yafunanmenyeka oba embeera yona yinzaaetuka kumuntu yena sbolaokubeera ngaasara ngayekutte kumuggo gwe oba ngayekutte oba nga yesigame kumpagi oba nga yesigame kukisenge embeera yona gasobola okubeera nga akola ekyo aberenga akikola omulwadde banga ebybyona tasobola kubikola khali usali kaida abere nga asaala nga atudde oba nasaala ngaakoze eki mutarabia nga atudde bulungi yo natude ekiswayiri ekiwairoza tukimanyi omuntu watula ekiswayiri asbola okutulabw otyo nbera nga osaala oba tosobodde naye ngakyo kyonna kidda al ansab ekisinga eri omulwadde oyo mwenyini gyebayewuliramu nabeera nga asaala mumbeera gyaba akozeeki tuyinayo embeera endala nga naye manyifu nnyo eri mumizikiti newa ebifo byetusaliramu abantu okberanga basayira kubutebe ngabasala obanga gweomurwadde aze okubera ngaosaala ngoli muluyiriri lweswala ngaoli mulyini yeswala fokulaba nti entebe yo eziriranye omuntu akuliranye kusaidiya ddyo nekusaidiya kkono okubanga tolekawo bweganyagaap nn ekyo kikulu nnyo okubanga mwana watt osala kyoba osobodde nga otudde rukuu ogendaoba sobodde nejuuduoban olagenda kusijuudu era osobola okubera nga okolabwooti okutamamukatono okukutama kwa rukuu wali eri era okutama the okasjudu nkuberanga kusukawo ko ecipi mwana wattu kyoyinza okubera nga okola ebya byonna mwana wattu webianga tebisobose okutula tosobodde ekia kwesigama ku bisenge tosobodde wawonna era sherya yafe bekuta betekawo obufurumiro oyinza mwana wattu okubera nga okola a ahalika ntswallia alljumbi osobola okubeera nga odda ku step edako eyo okusayira ku luddalwo oludda lwosooka elwaddyo okusaala n webase ogalamidde bngaoli kubuliribwo ssayira ku ludalo olwaddyo bulungi nnyo otoola etakbiira oyinza okucamamukatondo bwotyo okubanga olaba eswalayo

mwana wattumulwadde obanga tosobodde ekiuatunulamu bugonubru era osblaksala ya onualalah lm fidini minharaj allahteyatwera mudini nbukarubivu nakubanga teusbolawana wat ekidako eubera na inlamyakdir anyusallia la lamb fainahu yusalli mustalkiya warigil ahu ela l kibla wanga mwana wattu kusepedakaeno tosoboddeuberanosaakudaolwaddyo olwak ono tosobodde era beranoanko ubulr nga emiguru ojanjadde buluninyo gigolodde nosala webasa kyabugazi bulungnmiulu ogigase gitunde mukibula obanga osobodde

kama faamaaljumb mugamba nti ba tasobodde kusalanga oimiridde bera ngaotulabatabodde kutula bera nga osayira kudwalo nga oglamidde kuktandakyo mwana wattu yeshar afe yobusiramu kyatukolera mukutugondereza mumbeera eyobukalubirivu omuntu gyabafunye naybrangemuterawo mulyango abafulumiramu ngaasobola okuberanga atukiriza ibaada ye eyo allah subahanawataala gabera nga amusaba amulagira okubera nga agitukiriza nabanga tagikendeza ekirala mwana wattu kiyinza okubanga tukonako kwekubeeranga kam alada waljamu imarih omwana watto omulwadde ayinza okubanga embera ubanga emutukako tagenda kusobola

mdmssirnosala mukisera cya duhuri olad oba nogatta sala yamagaribiosbolaobern ra asiri yesawaekumi oba kusinzira obudde bwa asir nosala asir ne huriajamtair nozisala duhuri nobanga tewajisadde nobanga ogenda kugikereya ngisala mukiseera kyaasir nakyokikola onoda umaaribi neisha nab nobigatta kyobasbode olaokugatta maab kuserayayo ngattao s oba maaribi nogikereya nosala isha ne magaribi museera byayo ekyo mwana wattu obuslam bwaberana bukigondeza eri omulwadde naye ate mwana wattu aaaomulwadde okukendeza kuswala tkyokendeza mpozinga oli mulugendo nyebanga toli mulugendo tekiina buzibu okuberanga ogatta eswala ezznkuberanga zigattibwa alkada okubeeranga omulwadde mwana wattu aliwa obanga a eswala zzatasadde nga zamwitako oba oliawo nga yatategera obulwadde bwali bwamanyi nbokutegerabaakugenda okubanga okutegeera kwabulira ddala ebanga eden newatazikolaki newataziriwa nebanga kwali kutono nyo nkl2 aberenga eswalaezo aziriwa okusinzira mwana wattu wayinza okuberana asboayaf wtomnwatuubrza oberan yona mwana wattu kyobanga ogenda okukola mukusinza allah subhanahu wataala obanga tokisobode obanga tokimanyi beeranga obuuza oyo akusingako okuberanga amanya aberenga akuddamu kyetuyinza okuberanga tusembyayo mukaseera kano kumasala agagamba nti mata usalli marih min ghairi wdu walaayamum kaseera n muna abola kutukakumuladde ngaobulwadde bwamaanyi o zamaanyi zayina okumukebera kaseera kagenda kutwalirira nga tagenda nakusobola kubera nga afuna wuzu namazzi oba nga tagenda nakusobola nakutayamama okutayamama kekubera nga omuntu afuna wuzu naye nga tafunisa mazzi oba oteka emikono gyomuttaka nwesimulao okutayamama yewuvu omuntu gafuna ngatafunisiza wuzu okusinzirira kubwetavu bwabaalina nga tasobola kukozesa amazzi

mute allah musinze nze katonda wamwe eyababeranga batonda okusinzira wemusbola obuboz bwame webugwa obusboz bwamwebubanga tebusobodde kintu kyona sisobola ubanga sibakalubiriza mukutukiriza eibaada eyo okusinza emusobodde kubanga nze edini gediini en nabi muhammad sa eyafuna te allahsubanlallah wekitibwa eyatutonda teyajitekamu kuberanga ekawubiriza abaddu ba allah subhana wataala nobwekityo nkowoola abaddu ba allahmena abali eyo omusiramu omukyala omusiramu omusajja omukiriza yenna okubera nga twejukanya amateg alaubanawataa omulwadde obern yogrmanyiuusinza alaubanawataala era omanye nti ekyo kigezo mubigezo allah byatuusa kumunwamwanaadamu wahadha takunu min akdarihi subhanahu wataala okubanga okiriza nti ekyo kigero allah yakigeredde okuberanga okitukako naye ngate tekikugana okubera nga otukiriza nga omusinza allasuwataaaibaada ezisigadde zonna mukaseera konna koba osobodde okuberan osinzizamu alaubanawataa ekyo kija kubera ngakikusobozesa okubeera nga allah subanaataala omusinkana youmaal iyama olimbadu mwana wattu abatukirivu allah subhanawataala basimye ebyo ebintu mwana wattu bikulu nyo okubeera nga tubimanya omulwadde gwe yenna ali eyo nga otulaba kekaseera okubera nga obayinza okubadde webuuza bana an ga ta yin ba tu gaba duk ha shari'a ya fe ya bai da ya kugendete zako da zanko na gbe da tebi ala Muhammad muhammadin salallahu alaihi Assalamu alaikum wa wa barakatuh